Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Omukyala okuyonsa kirimu ebigambo bingiko mu bigambo by'abaulama, omukyala ow'olubuto n'omukyala okuyonsa. Naye ekigambo ekisinga okwesigamirwako nti omukyala bw'aba ayonsa nga tutuuze mu tafsiri ya masala imma atidde kuba nti atiridde omwana wali mu lubuto, oba atidde bulamu bwe, oba atidde omwana okuba ntajja kufuna mabeere, oba atidde nti engeri gy'ayonsa ayinza ate mpozi okufunamu obuzibu ye nga ye. Nga tuzze mu tafsiri yabyo byonna tugamba nti omukyala akolako ekimu ku bibiri kiba kimwanguyidde. Bw'abanga awulira nti asobola okusiiba ajja kuliwa ajja kuliwa ennaku ezo ze yabeera nga alya mu kisiibo. Bw'abanga awulira nti tasobola agenda kuliisa buliisa. Kakati omukyala bw'abanga teyaliisa omwaka oguwedde mu Ramadan akyayinawo time kumpi ya mwezi mulamba okuba nti asobola bulungi nnyo okuliisa ekigero ekyo kyaba ennaku ze yalya mu Ramadan ewedde, asobola bulungi nnyo okuliisa. Tuli ku mukyala ng'ayonsa buyonsa, so si ku mukyala yali mu nsonga n'alya mu Ramadan. Oyo yalya mu Ramadan ayina kusiiba busiibi, naye yali ayonsa ayina either okuba nti asobola okuliwa ng'asobola okusiiba, oba nga tasobolera ddala nga time emuweddeko aliisa bamiskini nga obusiraamu bwe bwakirambika obulungi. Kakati bw'aba aliisizza asobola okuliisa omulundi ogumu, n'abaliisa olunaku lumu n'agula kilo ezeetaagisiza nga buli miskini amuliisa ekigero ekyo kyasobola okukkutirako kilo 2 n'ekitundu buli omu, buli miskini ng'amuwa kilo 2 n'ekitundu bamiskini 3, olwo nno munnange ajja kuba afunye empeera z'okusiiba. Naye bw'anaaba taliisizza ajja kuba tafunye empeera za kusiiba. So okusiiba okuliisa kuli ku oyo eyali olubuto obanga yali ayonsa. Kati nno munnange omukyala ayinza okuba nga yali ayonsa yali alina olubuto omwaka oguwedde n'aba nga tasobodde kusiiba aliise, ate ayinza okuba nga ate guno omwaka gugenda musanga nga ate era ayonsa, kati era munnange aba nagwo aliisa buliisa mpaka owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala lwalimusobozesa n'aba nga ali mu mbeera emusobozesa okusiiba. Wallahu ta'ala